edakika nga zizo nga kizijje zeegane essaawa ttaano ez'ekiro ekyakisizo nakolola leero nze ne bannange twabadde bataka ekira bulindo ewakuŋŋaanidde abaweereddwa omulimu gw'okubala abantu mu munisipaali eno wano okusinga twasinzeyo bakalabaalaba ababagenda okubala abantu mu kitundu kino nga bejjukanya ko n'okuwawula ebima byabwe be bagenda okukozesa mu nnaku zino 10 eziddirira. Rachel Nambooze akulira ebyokubala abantu mu munisipaali eno ey'ekira twamusanze bafalasira ku balina okukola kuno obutakola mu kaseera kano naddala nga babala abantu mu budde obw'ekiro. Mwetegereze nti ekitundu ky'olina okubala ky'olimu tugenda kutandika na population yaffe eyo gye tuyise floating. Ono atubudde nti balina bagenda okubala abantu 10,369 abagenda okola mu division 3 eza munisipaali eno kyokka nga bonna bakuweebwa ebyokwerinda okwewala bayinza okubatuusako obulabe. Naye ng'ekisinga obukulu kutuyambako abantu baffe ababala ekiro basobole okutuuka ku buli muntu tuleme okusubwa omuntu yenna. Yawulidde nti mu kiro kino abantu be balina okubala mwe muli abatalina we basuula wankalakkalira gamba nga bavuga ebimotoka ebitambula ekiro abali mu zibbaasi abali mu butale kko n'abalala kyokka nga batamalira budde bajja kwabuuza ebibuuzo 7 byokka. Amannya, enkula yaabwe, sex, emyaka gyabwe, age, eddiini, religion. Ngedakiika nga 5 kye zijja ziyite ku ssaawa 6 ez'ekiro eky'ennaku z'omwezi nga 10 twasimbudde okwolekera omukolo mulindwa. Bano batandikidde bweyogerera bamanyiddwa nga Mamerito awasimba emmotoka ziri ku lulana okubala bazivuga ababadde basuzeemu. Kyokka okumatiza omwami ono okumubala tegwabadde mulimu mwangu ddala olw'okwekengera kuno kutya kwe yabadde nako. Nedda, ekiri nti abo be tusanze ku kkubo kubanga tetujja kufuna mukisa kubasanga waka. Kyaddaaki yakkiriza okubaka ebibuuzo byayanukula. Buzabe baawo tubuulidde omulimu gwo dreva wano eggwanga lyo oli muna Uganda. Abamu ku bagwa b'emmotoka bino twabasanze bali mu matansejjere nga mpawo kye bamanyi ku byakubala abantu. Hello, sebo tutonyiwa okutawaanya. We are from census, twagala kubalako, tusaba kubala. Tegeera nti anti bampangirisa nti mulimu mbaliddwa mu Uganda wano. Twandibadde tukuwa kakaadi naye tetukayina. Oluvannyuma lw'okumatizibwa yakkiriza okubaka ebibuuzo byayanukula ng'eno ababala bwe bawandiika. Baakuzaala ddi? 9 mwena. Ennaku z'omwezi, I mean 17. Nga tuvudde wano twayokedde paka ya bbaasi ennamayiba nga ogasi n'eya gulopo okulaba engeri abatuukako ne bafuluma ekibuga Kampala gye babadde bagenda okubalibwamu. Kyokka eno okubala abantu gwabadde mulimu mwangu anti bangi ku basaabaze obudde batuuka bakooye nga mpawo ekibuuzo kye baagala kwanukula so ng'ate abala balabika nga batamanyi kigenda mu maaso mu ggwanga. Waliwo abakkiriza okubalibwa era ne banukula ebibuuzo 7 eyabadde bitegekeddwa. I'm here at Sela School. At school? Yeah. Which level? I'm pursuing bachelor. Bachelor? Yeah. Abadde ku mulimu guno batubulidde okusomoza ko bayisemu nga babala abantu bano. Nti abantu abasinga muno eno babadde bava side z'eyengulu ate abantu abasinga tebaagala kwogera nnyo ku information waabwe. Era oyinza okwesanga nga oyingidde mu bantu b'engulu naye nga buli omu asirise n'akyuka ne yeebaka. Kyokka waliwo batamatidde nange gye babaliddwamu so ng'ate abalala basimye buli kyakoleddwa. It was publicly declared that they are going to use tablets. Once you enter my details in the tablets, it will bring my name, near number, everything. Ebibuuzo byonna byonna bibadde answerable okutwaliza awamu. Tewabadde buzibu bwonna bwonna mu bibuuzo byabwe. Sajja balina approach ennungi. Kugamba buli kimu nakyo kikwanguyira okuba nga obawa details ezikwatako. Abakulira ekitongole ekiwubbosi babadde bategeezezza eggulo olimu nti bakuteeka emisanvu ku nguudo naddala ku nsalo za disitulikiti ez'enjawulo basobole okubala ab'ebidduka naddala abagenda ewala. Kino kyatuwaliza okulambula enguudo ez'enjawulo okukakasa kino. Kyokka newankubadde twatabadde kumpi buli luguudo olufuluma ekibuga Kampala mpawo 7 gonna ge twalabye. We njogerera essaawa zikoonye 10 ez'ekiro eky'olunaku olwaleero kyokka okuva ku ssaawa 6 nze ne banywanyi tubadde tutabaala ekibuga Kampala nga tulondoola omulimu gw'okubala abantu ogwatandise ku ssaawa 6 zennyini. Bingi ku byatusuubiziddwa gamba ng'okubala abantu abatambula mu zibbaasi n'abaana ab'oku nguudo byo tubirabyeko. Naye ekimu ku byo eky'okuteeka emisanvu ku nguudo okubala abantu abatambula naddala abafuluma ekibuga Kampala kyo situnakiraba na kaakano. Wano we njogerera nnyimiridde Namagoma ku luguudo oludda e Masaka naye sinalaba ku musanvu gwonna ogutekeddwa mu kkubo newankubadde ayimiriddewo nga aliwo okubala abantu.
tutuseko ku lugudo oludda emitiya nampawo kye tulabyeyo oludde hoima twatuseyo nayo nga mpawo kiriyo songa no lugudo oludde jinja nayo gye twasokedde mpawo musambu gye twasanzeyo Samuel Sebuliba agafeyo ku Spark TV.